mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako olunaku olwaliro njagadde tunuulire ensonga eno. Mulimu abakyala batera okuŋŋamba nti nina omusajja naye omusajja nnemeddeko, omusajja sikyamwagala naye omusajja nnemeddeko. Ebiseera ebisinga abantu abo mutera kubeera ng'oli mufumbo n'ofunayo omuntu ebbali naye omuntu oyo ate n'akulaga nti ye akulemerako n'otukessa n'obeera ng'omukooye ng'oyagala akwesonyiwe naye ate ye n'abeera ng'akulemerako. N'olwekyo kyenjagadde okubeera nga twogerako. Buli w'obeera n'omusajja gw'omukyala omusajja oyo n'abeera ng'akulemeddeko nga gw'owulira omukooye oyagala mwete, omusajja oyo akulemerako naawe kennyini obeera okyagadde kuba tosobola kugamba nti omusajja nnemeddeko, omusajja agaanye okunkyawa. Ebiseera ebisinga abasajja babeera mu ttuluba bwe lityo. Ekisooka gw'omukyala obeera mwangu, obeera omwanguyiza, tolina ky'omusaba kwegamba ng'akulaba ebintu byo ng'alya bya bwereere nga tomusumbuwa, tolina ky'omusaba kwegamba nga tateekamu ssente. Ky'oba olaba ng'abasajja abo babeera bajja kubeera nga bakulemerako. Ky'olina okukola fuba okulaba ng'omusajja oyo omuteekako obuvunaanyizibwa, ate nga kituufu obuvunaanyizibwa oba oteekeddwa obbumuteekako. Omanye nti buli afazaali lwe mba nsabye omusajja ono ssente kantandikire mu ssente bwe ziti ng'omutunuulidde mu sayizi engeri gy'azzeemu okukwana, kuba mulimu abasajja abeera mwavu mu nsawo naye nga w'omulaba ng'olaba ng'alina akasente kati gw'omupima n'omanya nti omusajja ono ali bw'ati ne bw'ati, sipiidi gy'aba ajjiddemu naawe gy'olina okubeera ng'omutwaliramu. Fuba okulaba ng'omuteekako ebyo bye weetaaga ggwe nga ggwe by'oyagala okumuggyamu. Olina okkikolera mu sipiidi nga wakamufuna. Omusajja oyo asobola okufuba okulaba ne yeepika n'azikuwa ssente z'obeera omusabye. Tugeze osobola okugamba omusajja nti essimu yange yafudde, njagala ongulireyo essimu, mpaayo $30 ngule essimu. Omusajja oyo wazikuwa kimanye asobola okubeera nga ssente azirina oba nga yeepise nga talina kyakkola kakikole, naye nga olukwatako bw'ati ajja kwebakako amale akuddukeko olw'ensonga nti aba ajja kutya olw'obuvunaanyizibwa bw'olina obungi bw'omutaddeko. Kati kiba kizibu nnyo oyo okulemerako nga ggwe bw'ogamba nti omusajja nnemerako, omusajja nnemeddeko. Ate era n'ekirala kiba kizibu nnyo ggwe omukyala okugamba nti omusajja nnemeddeko naye ng'omusajja oyo omuggyamu akantu. Ekitegeeza omusajja oyo abeera akulemerako era obeera tolina ky'omuggyako, ky'oba olaba ng'obeera oyagala agende. Ekitegeeza ggwe kennyini gw'olina okweteeka mu mbeera eyo omusajja oyo aleme kubeera ng'akulemerako. Kwegamba beera ng'omusajja oyo omuteekako obuvunaanyizibwa. Oba mukitegeera, funa ky'omussaako buli kaseera. Olukubira essimu nti mukwano biki kino kiri njagala ojje tusinkane omugambe munnange nina obuzibu buno na buno. Bwe bumulema nga gw'osigala osirise, sigala ng'osirise abeere ng'akuba amasimu ng'omujjukiza. Omusajja oyo kijja kuba kizibu nnyo okulemerako. Mukitegedde mwe kye mulina okukola abakyala, abasajja abo ababeera babakwana naddala ggwe omukyala ng'oli mukyala mufumbo n'ofunayo omusajja ono akukwana ebbali n'omukkiriza, tokkiriza kwebakako ng'akwebakirako bwereere. Ekyo nkikubuulira, beerako obuvunaanyizibwa bw'omuteekako. Bw'oba olina edduuka eyo fuba okulaba ng'omuggyamu akasente oba kaleeti oba kwongera mu bizinensi yo, naye fuba okulaba nga ky'otunuulidde tomuwa kadde kakulimbalimba. 1 2 njagala kwongera mu bizinensi yange mpaayo akakadde, 1 2 kino kiri kwegamba mutunuze ebizibu byo gwe totya. Omusajja oyo n'wanaaba bituukiriza ebintu ebyo era tajja kulemerako. Kitegedde kuba ajja kulaba ng'oli mukyala wa bbeeyi, alaba tajja kusobola. Naye ekyo ekintu mulina kiragirawo wano ng'omusajja oyo tannaba kwebakako. Mukitegedde kati omusajja oyo bw'onaaba omulaze ebintu eby'enjawulo bwe bityo kijja kuba kizibu nnyo okugamba nti omusajja nnemeddeko, mpira sikyamwagala naye yannemeddeko. Kijja kuba kizibu, kyo kibabuulira. Omusajja akukwana n'abamu mmwe mubateekamu ssente abasajja, ky'oba olaba nga ajja kulemerako olw'ensonga talina kyakuteekamu. Ate n'ekirala lumu mmwe mubateekamu kati lwaki taakulemereko? Kati n'olwekyo mmwe kennyini abakyala mubeere bavunaanyizibwa, gwe kennyini weeteeke mu mbeera eyo gy'obeera oyagala. Tewali ddagala lye ngenda kukubuulira nti kozesa eri omusajja oyo akukyawe. Abasajja abasinga baagala nnyo eby'obwereere, ky'oba olaba nga babalemerako olw'ensonga nti oba tomumenya abeera akulira bwereere, lwaki taakulemereko? N'olwekyo mbasaba mutunuulire ebintu ebyo mubeere siriyasi abakyala. Ekirala weeteeke mu mbeera eyo gy'obeera oyagala akadde ako, ojja kulaba nga buli kimu kitambula bulungi.
bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.